happy for that. Omwezi oguwedde ng'ennaku z'omwezi 25 ebitongole by'obwannakyewa byegatta ku minisitule ekikula ky'abantu mu kaweefube w'ennaku 16 ez'okulwanyisa obutabanguko mu maka gwe batuuma 16 days of activism against gender-based violence. Kati ng'ennaku zino zikomekkerezebwa, ekitongole Kiwuwonet kikubye olukuŋŋaana olwetabiddwamu abalwanyisa ebikolwa bino okutema empenda ku ngeri y'okubikomya. Ebimu ku bizuuliddwa kwe kubanga obutabanguko mu maka bweyongera kumpi buli lukya. Okusinziira ku report eyafulumizibwa poliisi omwaka oguwedde, twafuna cases ezisoba mu 1,114. Era nga bwe tuzze tulaba, obuwangwa n'ennono ezimu mu mawanga ag'enjawulo bivuddeko nnyo obutabanguko mu maka. Waliwo abantu abatakkiririza mu ddembe ly'abakyala n'abaana abawala. Bo bagamba nti bo tebalina ddembe, tebateekeddwa kweyisa nga bwe baagala, tebateekeddwa kusalawo. Society ebeeraawo ng'ebasalirawo nti bakole bwe bati ebirala baleme bikola. Okusinziira ku kitongole ki Reach a Hand Uganda, kizudde nti abasajja baagala nnyo okwegulumiza n'okuweebwa ekitiibwa, kyokka nga tebaagala kutuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe. Nti kati abakyala be banoonya emmere, be banoonya school fees w'abaana, ate nga abasajja abakyagala kubeera abasajja mu maka gaabwe. Mbu waliwo n'abasajja abakyatambulira ku nkola ez'edda, naddala okugaana abakazi okukola. Obuyinza buno bwabaweebwa society basobola batya obukozesa obulungi, basobola batya okwogera n'abaami abalala, basobole okuteeka ekitiibwa mu baana abawala n'abakyala okukolaganira awamu. Ekizibu kino eky'obutabanguko mu maka tukitegedde nti kisinga kukosa bakyala okusinga ku basajja. Abakyala abasukka mu 1,000 be bakosebwa obutabanguko buno mu maka compared ku bubaami kuba twafuna abasoba mu 3,000 ate tebawela 4,000. Kati tulaba nti abakyala be basinga okukosebwa. Assistant Commissioner of Police Maureen Atuhire ng'ono yakulira woofiisi etwala ensonga z'abaana n'amaka mu ggwanga agamba nti okusinziira kwa lipoota y'emisango eyafulumizibwa omwaka oguwedde, okukabasanya abaana ab'obuwala kweyongedde nnyo. Ku poliisi twawandiisa emisango egisoba mu 1,112 ate tulaba nti abaana ab'obuwala be basinga okukosebwa. Kwegyo emisango gye njogedde tulaba nti abaana 326 abaana abalenzi be baakabasanyizibwa. Bannakyewa bagamba nti amateeka agaateekebwawo okulwanyisa ekizibu kino tegateekebwa mu nkola kimala. Gavumenti erina okulaba nti amateeka gye tulina erina okukolebwa. Kati bano bagamba bakuddamu okubakana n'okusomesa abantu ku bulwa obuli mu muze guno. Abamu bazza emisango nga tebamanyi, n'olwekyo tujja sooka tubasomese nga bulijjo, tugende ku radio, ku TV, tugende mu community, tusobole okubagamba engeri gye basobola okweyisa. Poliisi erabudde obutattira muntu yenna ku liiso. Okukangavula weekuli kuba amateeka weegali galambika nti omuntu yenna aba azizza omusango aba alina okukwatibwa n'atwalibwa mu kooti. Bo bannakyewa bagamba eggezi ly'abantu ba bulijjo okwenyigira mu kaweefube ono. Kamba munange bulijjo tubalaba nga balwana. What have you done? Gwe okoze watch nga toneyita gavumenti. Gavumenti naye erina olubimbi lw'erina okulima okumalawo obutabanguko mu maka. Gavumenti yo tugisaba okwongera okustrengthening office zino ku sub-county, the probation office. Ekizibu ky'obutabanguko mu maka kikyali ky'amaanyi, anti kikosa abantu ab'enjawulo bangi n'abamu ne batuuka n'okulugulamu obulamu. Jennifer Kabale, Agafeeyo, ku Spark TV.